weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Akati omuntu yenna bw'obeeranga n'amabala oba tugambe gali ku lubuto, mabala ago nga gakola dotisi ez'enjawulo naye nga ziri mu langi njeru oba white, dotisi ez'enjawulo obanga bw'onoga nti gundi alina obutonyeze oba bugazi oba bufunda, emisambwa giba gyakuwasa oba bonna bubeera bulambe. Kyokka tulina ebbala eggazi erisaasaana ne likola nga bw'onolaba leeke mu maapu, bw'onolaba maapu n'okugamba nti eyo leeke, eno liiva. Waliwo ebbala erikola ekitundutundu ekyefaananyiriza leeke ngeri mu maapu. Akati eryo ddala. Akati olwaleero njogera ku dotisi, obubala obutonotono obukuba ku muntu. Obubala obutonotono butegeeza baana, abo babeera baana ba Kabaka Mukasa, era lubaale oyo ne bw'omuzunza otya n'obuna ensi eno tosobola kutereeza lubaale oyo. Oyo lubaale aba ayagala gwe muntu, gwe weeragula, gwe weewanga, gwe weetereeza. Ebintu bino bye tubagamba ebiseera ebisinga obungi tuli bamanyi, tumanyi ate kye twogera tukimanyi. Oyogera ekintu nga kino oli n'akisanga nga wayise ekiseera naga kale namalira ky'ebiseera, laba era ebintu byenkola Mulangira era bulijjo byayogera. Ebintu byendimu era Mulangira bulijjo byayogera. Obasanga eyo mu mbiri agamba wayogeranga naye lwakuba nali nina obutamanya, ng'era kyekyo kitegedde. Lubaale oyo aba yakuwasa okuva mu lubuto lwa nnyoko. Obutonzi buba bwakuwamba okuva mu lubuto lwa nnyoko. Lubaale oba togenda kusamira musamire nga bonoga nti ngenzi wali ne bankolera ebintu empewo ne zijja ne mmala. Ekituntundu kiri, waliwo ekituntundu ekibaddewo mu bakadde baffe. Ekituntundu ekyo era bakitaffe tebamanyi ntabaalo, bakitaffe tebamanyi byambiri. Era bw'omugamba nti lubaale ngenda mutambuza oba emyezi 4 tasobola kukikkirizaga nti ffe ebyo nga tetwabiraba. Bo bategeera ekintu kimu, omusawo yagambye atya, okitegedde. Akati oluvannyuma lw'obujeemu n'okusobya ennyo mu bika, amakyusa, twogera ku makyusa naye abantu abasinga tebagategeerera ddala. Lubaale yadda mu bitundutundu bya ntabaalo. Ekitundutundu ky'obutonzi kyawamba ekitundu ky'obuzaale. Abantu baddayo ku lubereberye. Lwaki? Nti lubaale ono abantu bamukoleddemu nnyo amanyanga mangi, bamusobezza nnyo, okitegedde, omuli okwevuunika ku balwadde, omuli okunyaga ensimbi ku bantu, omuli okufuula lubaale kyatali. Tugambe omuntu nga bw'anajja nga muzimu gwe gumuluma, oli n'amugamba ago mayembe ga kifaalu bagakusindikira, kati nodda ku mpewo z'oli n'ozifuula kye zitali. Okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kale okubeera nti abantu ab'ekibogwe ng'ekituufu kyalina okukola si kyakola, ekyaleeta lubaale si kyakola. Abantu okufuula lubaale ekyokulwanyisa. Oli asamidde empewo ne yeewerera ba muliraanwa ku kyalo n'abeera nga alaga nti takoonwako. Lubaale ke yajja onoondaba, tugambe oba ayomba na wa mulirwano, onoondaba mpozi nga saava gindi, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati lubaale n'atuuka okufuuka ekyesitazo, n'ava ku maapu nga buli muntu eyeekuusako okuba nti ayambadde olubugo oba ekifundikwa oba akutte emmindi aba mulogo. W'osanga essabo balogo, oli alabikirwako empewo mulogo. Kati so nga lubaale paati ovu ku nsinza, nga onoga nti ensinza ez'enjawulo, nga onoga abasiraamu, bakatuliki, babuwangwa na nnono byebimu, bifaanana, enneeyisa ze zimu, naye abasawo abazze babituulamu okuva emabega ku mirembe gy'abajjajjaffe, ate bo bazze babifuula ekirala. Okitegedde, oli okujja ng'alina omuntu gw'ayagala okutta,
olw'okuba eddagala omusawo alina eddagala lyeyamanya nti lino bw'olikola bwoti ne bwoti litta. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Lubaale omufuula ekyokulwanyisa, lubaale omufuula okuba nti si muzadde, akozesebwa nga kifaalu. Akati amakyusa ago gajja olw'okuba nti bassenkulu abajja balondwa empewo bazze bazikwata bubi, bazze baziraga eri abantu nti empewo buli kimu esobola okukikola, esobola okutta, esobola okulumya omulala, ate esobola okuyamba omulala. Ate empewo osobola ogizza ku bbali n'olimba ono omulala okusinziira ku magezi go. Okugeza lubaale asobola okujja nga wali yakkwata, oli najja nakugamba nsaba kunjoleza ku ssente zange zino nzijje mu bbanka. Ssente za bbanka zitera okuba nga teziba na mikisa, saba zinjolezaako, oli najja n'obukadde 4. Okitegedde? Kati lubaale waali yakkwata waali omulwadde aze alina ssente miliyoni 4 ayagala zimwolezaako. Kati lubaale n'omuzza ku bbali, omuntu ono n'omulaga nti bino lubaale yabyogera. Okitegedde? Kakati ssente zino bwe zireke zisulewo, ojja genda okudda ku makya miliyoni 4 nga zifuuse 8. Kitegedde? Okupalapalanya, okusala amagezi, lubaale gatakulagidde okutondawo lubaale omulala. Lubaale oli si kyaliko, gwate kyoliko kirala. Okitegedde? Okulaga nti wano waliwo omusambwa ogugaba obugagga. Omuzzukulu n'addayo n'atunda ekibanja kye, n'akomawo n'aleeta obukadde 2 bamuwe omusambwa, naye nga mu lubaale yennyini eyalondo omukongozi ate mwemwongerwa paati ovu kweyiya. Naye ng'ate ye lubaale nga lubaale ekimuleeta tayongerwamu kirala, tajingirwamu kirala. Amazima gabe mazima, ekitono kibe kitono, mu kitono mwe muva ekingi. Yogera amazima ge galigenda nga gazaala ebyobugagga lubaale byakutegekera. Okitegedde? Kati lubaale, amateeka ga lubaale asooka kuleeta mirembe, obulamu. Ebya ssente bijja luvannyuma. Kakati abantu abasinga obungi lubaale ajja n'atukwata nga tuli bakongozi, naye nga twakaabira dda ssente. Ebbanga lyetumala nga tutereeza lubaale aba yakusiba mu bwavu, okubonaabona, obulumi, obujiji, nga tolina na kyakulya osaba busabi. Kati lubaale bw'atuuka, waliwo mmota abantu gye basinga okwesibako nti lubaale takwata musiru. Lubaale olina okuba n'obwongo. Kati obwongo ne lubaale takwata musiru, abakongozi bangi bazze bakigattagatta nti bw'omala okusamira kola amagezi gonna agasoboka okulabika nti omuntu omuggyako ssente. Kati ebintu ebifaanaganako bwe bityo bitamisizza abantu lubaale. Abantu abasinga obungi omubuulira omuzimu oba lubaale oba amayembe bya bulogo, bya sitaani, tebiriimu kalungi. Okitegedde? Mukazi wo bw'agenda ku musawo avaayo bamukwanye. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo, naye ng'era abasawo bazze babikola. Oli okutwala omulwadde mu kinaabiro okumunaaza, n'amugamba nti bwe nkuteekamu wano akasolo biba biwedde. Oli agenza okunoonya oluzaalo ku musawo. Omusawo olw'okuba kirabye kiyiikayiika, amabina, entumbwe, biki, ebbeere ettutu. Omusawo olw'okuba oli alina ekizibu kye kimumazeeko emyaka 6 kimulemesezza n'obufumbo, bambi mukazi wattu agenda kukkiriza ddagala nina diteeka ku kasolo. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati agamu ku makyusa ffe ge tulaba gavudde mu kufuula lubaale kyatali, olw'obuluvu obutudde mu bakongozi oba bassenkulu. Kati lubaale takyakkiriza kumukubira bukubizi ngoma kutereera nga tomaze kumusoma, kumumanya. Okitegedde? Obutendeke tebuli masomero gokka. Era kyova olaba nti mbasawo abasinga obungi emabega eri ku mirembe gy'abajjajjaffe waliwo ekintu kye tubadde tuyita obutende. Obutende ng'obusanga ku basawo baba amayembe oba ba lubaale. Obutende kitegeeza omuzzukulu ono akwatidde mu mandwa okumanya emitendera n'okuyiga n'okkuguka. Ekyo kyagenda okukola. Okitegedde? Lubaale yagenda okulaba nga tekimala. Kati omuntu yenna ayina ng'oloota amasomero. Nzizeeyo ku ssomero, ndi ku senior 4, ndi mu primary, ndi mu P7, ndi mu senior 6, bampadde testi. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Gwe wenna ng'oloota amasomero, oyo lubaale omutereeza ssebo eri ekitundu kya myezi 6, 8 mwaka nga kwetegereza mpewo.
okumanyira embeera nti omuntu asobola okuba omwavu, omuntu aba talina ssente asobola okubeerawo, obutatwala lubaale nti bwe mbeerako empewo nfunye kyabugagga. Okitegedde ebiyigganyizo ebiriwo olwaleero mu beebika mu famire ez'enjawulo nti oli bwakwatibwa empewo tulina muyigganya kubanga yatutta obugagga. Abantu bagenda ne basamira nga bali kamunye 2 nga basuubira aliko empewo nti ali mu nnyumba ya taata waffe, bagenda okulaba nga empewo zikutte mwana eyazaalwa ebweru. Nkulayirira tebabiddamu, batandika omwesamba, tebaddamu kuteekayo zaabwe, tebaddamu mukwatirako kubanga lubaale bamanyi bya bugagga. Oyo atutte ebyobugagga twadde tusuubira mpewo okukwata naaka ate kati zikutte serunjogi, tebadda nga batandika kuwalana kukusindiikiriza kubanga bamanyi bya bugagga. Lubaale awomerera nga swiiti abantu bwe balowooza, naye lubaale tasamirikika. Omuntu aliko lubaale wakati ng'amutereeza akugamba nti singa gundi ajja ne baŋŋamba nti omugugu guno tugukutikuddeko tukuwadde guuni nandikkiriza, ebintu babyogera tebannabigendamu wakati. Naye lubaale bw'aba abanja otulugunyizibwa nnyo, obonaabona nnyo ebbanga ddene, okyayibwa, obulwako woonywa otuzzi, mirimu gikubula, buli woolaga gwe walutwe, gwe mubbi, gwe muyaaye, gwe totegeera, gwe malaaya, gwe yeetunda, buli kimu kyonna ekifaananyi obeera oyita nakyo. Okitegedde? Kale nno empewo abantu abasinga bamanyi bigambo ti empewo zandikutte nze, empewo zandikutte oli, okutuuka ku eryessa okubeera n'empewo ziteredde. Lutalo, muliro, jirikiti, bunyiikivu, bukozi, ow'engalo entono atali munyiikivu, atali mukozi, era bwekanga nti zikulemye era ofa osiiwuuse, ofa oluusi obwana bwo tosobodde bulaga mukwano, oyo ye lubaale. Okitegedde? Kale nno ekituntundu ekyo mwotudde nyabo gwe aweereza dotisi zino ku lubuto ndabyeko obubalabala obweru budotisi obwo bwonna bulongo. Abo baana ba mukasa, abaana bo ba lubereberye. Okitegedde? Abalongo abeeka nti taata yazaala abaana, senga yazaala abaana, ogwo gwe mutendera gw'okubuzaale. Abalongo abo amaanyi gaabwe singa ekitundu kyo tekibaamu butonzi, awo be bandibadde abalongo b'oyita n'otereera. Abeeka singa temuba butonzi, kubanga edda lyonna abantu bazze bayita abalongo abo ab'ekika nti taata waffe yazaala abalongo, ne babaalula oba baasoba ne babasobolola ne babateeka mu bibbo nga bw'obeera n'abo abaana oba omaze. Okitegedde? Kati olwaleero abalongo abo tebakyamala nsonga, olwaleero lubaalewo ku kika takyamala nsonga. Okitegedde? Bw'obaamu ekitundu ky'obutonzi ky'olina okusooka ne kikukkiriza oba obuyinza okufuna obuyinza nodda eka n'osamira lubaale. Era kyova olaba nti abantu abasinga batambulira ku musawo ngende bayite lubaale, ngende bayite lubaale, tatereera olw'ensonga nti lubaale ono ow'okukika oba obulongo bw'okukika bulina ekitundu ekibufuga ekibuzaala, bulina ekitundu nga ekitundu ekyo kiyitaba mukama waakyo ekitundu ky'obutonzi kyekikola obwa mukama wa lubaale w'okubuzaale, kubanga lubaale w'okubuzaale wa luvannyuma, kiri kyekibereberye kyekifuga kino. Kati lubaale wo bw'abaamu obutonzi totawaana kwenjeera, ne bw'osanga emmandu eziboggola nga laddu tezina kye zigenda kukyusa. Kati dotisi ezo eza white eziri ku lubuto ezo baana ba mukasa. Okitegedde? Ba lubereberye. Ne bw'oliyita abaana b'ekika emirundi 15 n'obeera ne bibbo enkata bakasowole baani bonna n'obawunda ne mbateeka wali ne mbakolera embaga, toyina, kubanga bali abaana be bafuga bano ab'okukika. Ezo dotisi nenzivaako. Waliwo dotisi zenkulabyeko ku kikonde wano ku ngalo, doti enzirugavu. Okitegedde? Oyo ye mulongo ava mu bwa kinene. Kinene batenda, kinene nyumba, kinene ttaka, kitaka kya nawansi, kinene kyawanga, mwe muva ekintu kye tufunamu kabaka bulamu. Yeyo doti gyendabye ku saidi wano ey'ekibatu, saidi wano ey'enzirugavu. Okitegedde? Enzirugavu ey'ennene. Tuyina doti obangiyita doti,
buli abaga doti oli bwafuwa nti akubye doti kati sigamba doti eyo ndi ku doti lwakubangira doti si kati ndoza doti emwira tuga doti kati doti mu kibatu waliwo ezikubamu oli nabeera nayo wano ku ngalo empanvu ng'eri waggulu wano ku mutwe oba wano engalo weziva wansi ku kibatu oba oli alinawo budooti bubiri abo balongo ba Kabaka bulamu ba butonzi ne bw'olikola abaana b'okubuzaala emirundi 15 nga tutegedde abo baana oba omala budde okitegedde tulina dooti ezijja nga zo zizimbye gwe twandiyise kawaali akuba abantu mu bulago mu kifuba nga kawaali olusundosundo ezitali nsundo ziri ennene waliwo olusundosundo olukola ng'oluyinja lw'okunju ne lukwata abantu bwaba mweru nga lwa bulaaka naye nga busundo nga butini bulinga nga bukwa obwo abo balongo ba Kabaka Ndawula ekitundutundu ekyo kiri mu Bwakabaka Ndawula mu kitundutundu ky'ebuwaali abo balongo ba Kabaka Ndawula okitegedde tulina abantu abayiwa olutiko lwa mirundi 2 tulina olutiko oluyiwa ku mubiri ne lumala ne lwamuka tugamba oyina ekintu kyeweekanze olabye omusota empewo eyinza okukugwira mulundi gumu tugaye budde bwa kawungeezi n'oyiwa olutiko ne wekwata mu kifuba ne lumala ne lwamuka okitegedde olwo olutiko lwa mizimu kati olusiru enjogerako kati tuyina olutiko olwalemera ku muntu omuntu ng'ayina akantu ku lususu oba ku mikono naye nga kakola olutiko olwo nga lulinganga engeri y'otuloolo ng'oli bw'omutunuulira olususu lwe lulinganga lwagala okufaananamu eddiba ly'enkoko nga ayina olutiko olutavaako lulinga lututututu naye abamanyi olutiko naye nga oli olususu lwe lwakwatako akantu ako nga kalinga olutiko kalinganga ng'omuntu bw'anaayiibwa empewo olutiko olwo okitegedde kati omuntu oyo aba aliko omuzimu nga gubanjiza okugubikka emirembe gy'abajjajjaabe gibanga 8 omuntu watuukira okufuna eddiba nga liringanga ery'enkoko oba olususu nga lulinga ng'olw'enkoko nga lutiko naye nga teruvaako ate nnyini oyo asobola okuba nga talulaba naye mwaba mulaba muba mululaba omuntu oyo ng'eddiba lye liringa eriyiyeeko olutiko naye ng'olutiko olwo teruvaako nga lwakwo mumulabako oluntuntu lulinga ng'oluwaaliwaali ne lulinga olusolosolo kuba olusolo lwanjawulo ku lutiko naye oluntu olwo lwafuukamu ng'olusolosolo ku mikono kuno okitegedde kati ogwo guba muzimu nga empewo yagufuuwa ku mulembe gwa jjajjaawo ow'omukaaga empewo neddamu negufuuwa ne gubanja ssengaawo ku mulembe gwa jjajjaawo azaala jjajjaawo empewo neddamu negufuuwa ne gusituka ne gubanja jjajjaawo azaala kitaawo ne batagumanya empewo neddamu ne gulaga nti empewo enfuuwa ku mulembe gwa kitaawo bassenga bo bonna tebaafaayo abo ne bafa empewo neddamu muzimu ne gusituka ne gugamba empewo enfuuwa ne gubanja ku mulembe gwa kitaawo ne batafaayo kati olwaleero gwe omwana aliwo omuzimu ogwo ne gujja nga tegukyabanja wabula nga si munyiivu munyiikaavu kati olususu lwo ne lujjako maaka eyo okitegedde olutiko luva mu mpewo era omuzimu bwe guba gubanja oyiwa lutiko abantu bonna bayiwa olutiko tugambe budde bwa kawungeezi n'oyirwa olutiko ne lukumalako budakiika ne lugenda jjajja waba akubanja olubugo oba bw'aba mucweza akubanja ekikooyi oba okumwambaza oba okumubikka ye sayini y'olutiko eyo oba omuntu naaba ng'ayiikirwa empewo ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati okusinziira ku kibatu kyo gwe emmandwa zaakulonda ate tezakweronzalonza oyina okutuukiriza ensonga z'obujjajjaabwo
okitegedde tetuganye okola tetuganye okolerera baana tetuganye owaayo ebiseera okole weezimbe abaana bo bafune kye balisigaza mu nsi okitegedde naye omuluba ali yenna ng'abanjibwa ebintu byakola bifa ttogge ekyo abantu abasinga baganye okukitegeera omuntu yenna ng'abanjibwa otuyanira bwereere mu nsi kyokka omuntu ng'abanjibwa bw'obaako by'okozeeko singa otuuka ewantu n'okola essalira noga kati keŋŋende neetereeze ate ebintu ebyo osobola obbikuuma okitegedde kiringa nga bwe banaagamba nti omuntu bw'amala okufuna ssente akola atyo zikuuma nti tondawo emirimu egy'enjawulo osobole okukuuma ku by'okozeewo kati n'omuntu aliko empewo ng'omanyi nti empewo zaakulonda oli eyo weebuzaabuza okoze otya abaana bano b'ofiiririra oguleyo wali akapoloti ozimba ennyumba y'amaduuka wali obaweerera okitegedde okoze otya abaana bano okuganyulwa mu bintu ebyo by'ogamba nti nkolerera bwana bwange abantu abasinga bonna tubalabyeko okitegedde mutunuulire ebintu by'abasudde emmotoka yaggwawo neefuuka obuugi otunuulire ebintu bya Pawulo Kafeero Pawulo Kafeero oba boogera bya muziikulu oba byaki biki ebintu eby'enjawulo okubonyaabonya omugenzi oba ebisigalira by'omugenzi otunuulire abaana bwe bafuuse ensolo okitegedde abantu bangi nnyo abalese amataka naye nga bakolanga mu zi gavumenti ng'olwaleero gali mu ntalo galimu bammundu ne batuka okupangisa amagye bakuuma amataka agali aga kitaabwe gaataapakasiza ku mmundu naye ng'olwaleero gakuumwa poliisi abaana beetema oli olufa buli mwana alowooza kutunda waagabanye oli olufa buli mwana alowooza kutunda kaafunye okitegedde agende mu kibuga emirembe giri luddawa buli lwolabanga famire ng'erwanyisa ebikoleddwawo manyanga nti lubaala agiruma famire eyo balina kufuuka momboze mu nsi kitammwe babalekera ebintu nga temuli bapangisa ku kitundu n'aleka ettaka n'aleka amayumba biki nga ye abitegese temuli bapangisa ekituufu nga temuli bapangisa enteekateeka agikoze abaana bo beerwanyisa nnyo bafuuka abapangisa ebyo mwakabiraba kiva ku muzadde omuzadde yalina ekirowoozo ekigamba nti nkolerera baana n'atakolerera maali ya nsibo yakolerera baana n'atakolerera maali ya nsibo okitegedde taata maama baleka ebintu bulijjo mubiraba ne ku malediyo enkayana muziraba ez'enjawulo ng'ekituufu abaana baakolerwa omusingi ekituufu egindi waliyo ettaka liri kuyiika 6 ekituufu waliwo obuyumba obuli mu ttawuni ekituufu balina n'ettale egindi taata waabwe yagula ku kitundu ky'olusozi naye abaana ne batakkiriza bintu ebyo kubeerawo naye ng'ebintu ebyo singa byandibaddewo ye maali ey'ensibo tebandibadde bapangisa osanga abaana b'abantu abalina kye baali beekoleddewo olwaleero nga bali mu mizigo baafuuka bapangisa okitegedde nga ebibanja bye baabalekera baabirwanyisa buli omu atunda waagabanye okitegedde kati gwe wenna ng'omanyi nti oliko empewo zaakulonda okolerera ki sooka ofune ekibuuzo ekyo ng'oli wekka okolerera ki okolerera ani omwana gw'okolerera gw'olaba nti ategeera essaawa eno aveewo n'anaaba n'akwata yunifoomu ebitabo n'agenda kusomera ali mu primary 7 ali mu senior 2 olaba wajja n'akubuuzaako taata nvuddeyo sibye taata bulungi biki afukamira ng'akubuuzaako temuli mwana waamu nga lubaala akubanja linda ofe emisambwa gwe gw'ofudde ng'olesse wa mpisa emisambwa gijja mujjako ensonyi ku maaso agambe nti nze akange kenfunye nkatunda bw'anaakatunda emisambwa gijja muteekako akatambaala ku maaso akamulowoozesa nti sente agenda zikyakaza akamulowoozesa nti bwengula emmotoka nja kufuna ebyobugagga emmotoka etomera enkya obeere muzimu ng'oliri ogambe natuyaniranga ki okitegedde omwana w'okufuuka ow'amagezi gw'olina omufuula ow'amagezi omwana talifuuka w'amagezi ng'enda ye ebadde ebanjibwa enda y'omuzadde yeefuula omwana kyaliba omuzadde bw'aba ng'enda ye terina buzibu omwana aba talina buzibu omuzadde bw'aba ng'abadde ayita mu bulumi okunoonya ensimbi ng'aliko emyoyo egimubanja omusambwa guzaala musambwa ekibonyobonyo kya kitaawo naawe kiribeera kibonyobonyo gy'oli okitegedde embwa efumbirwa mbwa
gwe bw'obanga lubaala akuluma ng'oli musajja tunuulira abawala b'owasa era abawala b'owasa wabeerako ebizibu. Bw'oba olina ebizibu tunuulira abasajja b'ofumbirwa era nabo babaako ebizibu. Okitegedde? Kati omwana gwe mufulumizza agenda kubeera atya? Omwana gwe mufulumizza agenda kubako amabanja ga mirundi 2. Maama azadde abadde abanjibwa ku kika, taata azadde ku kika bamubanja, kati omwana abafulumyemu agenda kuba atya? Okitegedde? Kati okolerera ki? Bw'oba olina by'okozeewo okoze otya ebintu ebyo kubeerawo? Abantu abasinga obungi abaliko empewo baga nina obwana bwange 2 bwenkolerera nze najja bweru ku kyeyo, obwana bwange anti obwana bwange nabulekaawo, njagala bubeere bulungi buki? Bw'oyogera ku nsonga y'ennono emubanja eyagifuula namba 2, namba 1 esooka obwana bwange. Ekintu ekyo kisiikirizza nnyo abantu. Omuntu okwetereeza kye kifuula abaana be ab'omuwendo, nawe kye kikufuula ab'omuwendo. Kola akatono ng'ojja kalabako, kola akatono nga kako. Bangi babikoze n'owulira omugagga nti yaguze ettaka asengula abantu bonna n'abalina kye beekoleddewo, ne batuuka mu makooti ne batuuka n'embyensasula, abantu ne bagenda ne basasulibwa mu buvuyo. Agenda okubalirira ssente ze n'obulamu bwawangaalidde awo nga tebisobola kusasula kyenkanankana ekyo ekivaamu kugwa wansi ku ttaka. Weewala obuvuyo mweno Uganda ya leero, buleme kutwaliramu. Obuvuyo obwo okusinga bututte bantu ba Ssemugayaavu. Abantu bawulira nti tugobeddwa mu Kampala, tukoze tutya, tusengulwa, konteyina midaala biki, awo tosaanirawo, awo okolera mu kkubo biki? Be bantu abeegayaalira ku bika, abaava mu byalo ne bajja mu Kampala okukola nga lubaala abanja. Okitegedde? Kakati gwe nnyabo, gwe erinnya lyo Naabawanga, erinnya Naabawanga Naalongo atudde mu bwannabyewanga, omukyalo omukulu ayita ne Muwanga. Okitegedde? Kyokka Muwanga musambwa gumukulu, Muwanga Mulangira, Muwanga Lubaale, Muwanga ye nannyini buwanzi bwa nsi, eyawanga ensi eno n'emitendera oluvannyuma lw'okukwasibwa obuyinza okuva eri kitaawe Wanga. Muwanga atudde ku mwaliriro ogwokubiri awamu ne kitaawe Wanga. Wanga oluvannyuma lw'okukaddiwa mu mwaka gwa 1600 enjuba n'omwezi lwe byalwana ne bisembera ku nsi ne bitadda waggulu. Wanga mulembe ogwo gwali gwa Ssekabaka Jjuuko 1600, Ssekabaka Jjuuko. Wanga omulembe ogwo kwakwasiza Muwanga obuyinza era n'amuwa alabe oba akisobola. Okitegedde? Muwanga n'akola omwaliro ogwokubiri mu linnya lya kitaawe Wanga, n'azzaayo omwezi n'enjuba buli kimu mu nteekoteeko yaakyo. Awo weewava Muwanga eyawanga ensi eno n'emitendera, bwava ku mwezi n'enjuba. Bino bye mulaba bannasayansi bagamba mbu simanyi enjuba n'omwezi bigenda kusisinkana, bigenda kulwanagana. Ekiriwo kati bye mutera okuwulira ti bannange mwenna biki, abantu simanyi ne bajjayo amazzi ne bakola biki. Kati mu mwaka gwa 1600 Ssekabaka Jjuuko yali kabaka. Ebiseera ebyo mulembe ogwo gwali gwa Wanga nga Muwanga tannabaawo. Muwanga ng'akaddiye yawa mutabani we ekigezo, enjuba n'omwezi byakka ne bisembera wakati wa kino ekiriwo olwali kibaga nti bintu bigenda kulwanagana. Ebyo byaseseetuka buli kimu mu nteekoteeko yaakyo. Muwanga n'abizza mu nteekoteeko yaabyo. Awo Muwanga n'akakasibwa era we wava enjogera Muwanga yawanga ensi eno n'emitendera. Awo Muwanga wajja amaanyi ku lw'eddusu lya kitaawe. Okitegedde? Era Muwanga bw'amala okuweebwa obuyinza, Muwanga ajja n'omuti ogulina omukuuma, be basirikale. Bw'agutuusa gye yali agutuusizza, gye yali agenda okukuba olubiri, kubanga Muwanga Mulangira, omuti ogwo ne gumujeemera. Omuti bwe gumujeemera teyaguzzaayo, kuba gwamujeemera teyaguzzaayo.
n'addayo gye yali avudde addeyo anone omuti ogusinga guno amaanyi. Bwe gati amayembe bwe gajja, amayembe gajja ne muwanga. Kati omuti gwe yaleeta ogwokubiri nga gunaalwanyisanga guno. Omuntu akujeemedde oba omwana akujeemedde ewaka natandika okunywa enjaga tasobola kukusinga maanyi gwe kitaawe. Abeerawo nga yeekalakaasa bw'anywa enjaga alaba amakubo 2 ekiwuka akirabamu ebiwuka 8 biki, naye era kitaawe aba asigala amusinga amaanyi. Kati amayembe gano gajeemera muwanga n'addayo n'aleeta omuti ate ogusinga guno gwaleese amaanyi era nga gunaaba waggulu wa guno. Okitegedde olwo gunaalwanyisa guno. Kati kwe kulaba nti mu parts of mayembe tulina parts 2. Tulina paati y'amayembe ga kifaalu, tulina paati y'amayembe amazadde. Amayembe ga kifaalu era bw'ogasanga ewantu liyitibwa lubowa, namuzinda, kalondoozi, kiraalire. Ate n'ojja amayembe amazadde era nago lubowa, kiraalire, namuzinda, nti omuti gwali gumu. Yaguleeta ng'amaze okuguwa erinnya ne gutuuka eno ne gumujeemera. Ngera bw'owulira ku lubereberye waliwo ebitabo ebyogera olubereberye, ebitabo ebyo biri mu bannaddiini. Kwana bagamba obuwangwa bwa bannaddiini butuufu lwakuba si bwaffe. Kati bye bwogerako ate naffe eno bye twogera mu buwangwa n'ennono twawulanjatula. Okitegedde bye boogerako kubanga obuwangwa buli obwabali ebitabo bya biga nti Katonda yabumba abantu olubereberye. Okitegedde ate naffe mu buwangwa n'ennono tugamba nti abantu abasooka bakola ki ku mulembe omuzigi Katonda ng'atonda eggi bwakka nakka oluvannyuma lw'okusirika nakka obutonzo buzza wansi bakuba nti ekintu bw'okiva mu kuba abantu tebakitegeera. Omulembe omuzigi okwatonderwa eggi. Okitegedde Katonda bw'amala okutonda eggi nga lirimu buli kintu ebyo byonna twabyogerako. Bwe mbitaganyulawo ne njogerako kampimpi temujja kitegeera. Kati kankome ku ggi. Obutonzi obwo bwe buggwa obw'ensi eno n'emitendera n'ebigirimu n'amala okukisa omukono n'aga nti buli kyentonze kyonna kirimalanga kusirika nga bwenkoze, kirimalanga kuva mu bwa mubiri okummanya n'okuntegeera. Okitegedde oluvannyuma lw'obutonzi obuzza wansi ettaka lino mwe mwava omuntu. Kati eddiini ebyogerako, ebitabo byabwe bibwogerako kuba obuwangwa bwe bumu. Obuwangwa bw'Abakatoliki n'obuwangwa bw'Abasiraamu n'obuwangwa bw'ensinza y'obuwangwa n'ennono mu baddugavu tusinza ekintu kimu era n'olubereberye lwe lumu lufaanana. Lwakuba tetuteekeddwa kusinza byabali kubanga si bya mu nnono yaffe. Naye nga bye basinza ne bye tusinza n'Abawarabu bye basinza bye bimwe bitubuzaabuza nnimi n'enneeyisa ne tulowooza nti ebyabali naffe bye tulina okugoberera. Naye ng'ebitabo byabwe nga bwe byogera n'obuwangwa bye bwogera tebirina njawulo. Era bw'owulira nti Katonda yatonda bamalayika ababereberye ne bamujeemera, mwe mwava amasitaani n'addamu n'atonda bamalayika omwaliro ogwokubiri. Ebitabo by'Abakatoliki bibyogera singa oba okoze risaaki amala. Kati ne mu lubaale bwe kiri ne ku lwa Muwanga bwe kiri. Muwanga yajja n'amayembe ge n'atuuka eno ne gamujeemera. Bwe gamujeemera gaagaana okuddayo, gaagaana omuwuliriza, gaagaana omufukaamirira. N'addayo n'aleeta omuti omulala ate ogunaafuganga guno era ogunaafukamizanga guno. Era ejjembe lya kifaalu terisobola kuwangula jjembe ezzadde. Ejjembe lya kifaalu liba n'amaanyi mangi. Ejjembe lya kifaalu bwe liba lyewaze likulaga nti omuntu muttanca. Ejjembe lya kifaalu bwe liba lyazze mu ssabo nga lirimu lubaale muzadde lisobola okwonoona buli kintu nga liri ku muntu. Baalisindikira omuntu azaaliko amalogo, aliko amayembe ga kifaalu, ayinza okutuuka mu mbuga n'atabuka ebintu byonna byonna n'abyonoona, naye nga lubaale ono omuzadde tanyega. Wabula oluvannyuma lw'akaseera Senkulu ali mu mbuga omwo alinnyisa amayembe ge oba n'agayita ate ne galwanyisa gali ne bagakwata gonna oba kugookya ne bagookya.
kati amayembe ga kifaalu era nago gaatula namuzinda gaatula lubowa kuba amayembe gonna ga muwanga okitegedde era amayembe gano amazadde ge gakola obwamukama bwagali amayembe ga kifaalu okitegedde kakati kyekyo nti erinnya Nabawanga weesibe bbiri Nabawanga tolisamirira busamirizi lubaale oyo wabula oli mwebakirira bwebakirizi gwe Nabawanga awangira ddala otuddemu lubaale nabyewanga nabyewanga tolina kakisa kansi wadde gwe ng'olaba okola obutaba na kakisa kansi sitegeeza mu nfuna ye eya ssente abantu bangi nnyo bafuna ebyobugagga naye nga biri mu kookoonyo abantu bangi nnyo bafuna ebyobugagga abantu bangi bali ku byeyeeyo nga bakola ssente bakola naye ng'emmaali eri mu kookoonyo n'owulira enkya nti yaguze poloti emisango olw'amaze ogisasula omugagga najja n'agamba nti awo wange nga biri mu kooti byakola bye bamuggyako okitegedde abantu ababanjibwa lubaale bafuna emirimu ne bagifuna ne beeyagala balaba bakola enkoko bazirya biki n'agula akapoloti biki lubaale bw'asituka ogenda okulaba ate ebintu ebyo nga bisaanyeewo ng'abitunda okitegedde ng'asigalirawo bafuna ebizibu eby'enjawulo ogenda okusanga ebintu byonna byazaakolerera ebbanga mu bukadde bwe nga byonna byaggwaawo bantu tubafunye abanyomya bakagurawundizi zaabwe n'okwata ne ku mumwa ng'oli yakolanga mu gavumenti oli najja nga muzeeyi nagamba nze nakolanga mu gavumenti ya Amiini okitegedde naye ng'olwalira kugamba nayina ebibanja nayina biki simanyi omwana bwe bamusiba eruzira bwe bamala omusiba ne bamusalira miliyoni zaali 10 nenzija n'entunda ewange nzijayo omwana biki bwezo sente bwe zigenda zifa oli najja nga akunyumiza background zize nga ayina emyaka 65 tubafuna abalwadde abatutteko ku myaka okitegedde tubafunirako ebyokuyigirako omulwadde najja nga musajja ayina emyaka 7 bamulese mulwadde n'akunyumiza nga bwakaaba n'aganzi ku mulembe gwa Amiini nze nakanikira nga Amiini emmotoka ku mulembe gwa Kabaka Muteesa nze nakolanga bwe nti olina kugamba nti nze nalinnyako n'ennyonyi nayina ebyobugagga bwe biti mu Kampala wo wonna naye omwana wange bwe bamusiba simanyi bamukutte bwe bati batusabye miliyoni 7 tetuzirina ate okuyita mu makooti biki ettaka lyange ery'egindi ne ligenda biki kati awo ne tubeerawo neefuna ebizibu nalwala obulwadde obutawona ate ennyumba yange ey'egindi nengisinga sente ne zinnema okusasula bwentyo kati mpangisa kale omulubaale yenna kola ng'olina amagezi kola nga weefumiitiriza omuntu w'empewo nga totereezezza mpewo byokola oluvannyuma biggwaawo okitegedde bifa omuntu w'empewo tawangaaza maali omuntu w'empewo olina ekiseera wootuukira ng'amaanyi gakuwedde ebyobugagga ne bitandika kgenda ofuna ebizibu eby'enjawulo omuntu w'empewo wandibadde nga kessalira lyogamba nti kanneetereezeemu katono keŋŋende mbeko kyentereeza okitegedde kati erinnya Nabawanga lubaale waayitibwa Nabyewanga ayagala gwe muntu lubaalewo waakwebakirira lubaalewo aliyewanga yekka omusawo si ali muwanga gw'olyewangira lubaale oyo gw'olina okutambula n'ogenda mu mbiri ne weebakirira lubaale oyo bamuyita Nabyewanga yewanga yekka okitegedde naye yewanga yekka atya ebyo ebyama olina kutambula mu mbiri gy'oli bizuula lwaki otuddeko bwa Nabyewanga tebamulagula oyo lubaale tebamutegerera oyo lubaale tebamukolako mikolo oyo lubaale okitegedde ekyo olitambula butambuzi n'ozuula byamaki byentegeeza kyekifuula lubaale Nabyewanga waliwo olubaale atayagala mukono gwa musawo mu nsonga ze era nga mutambula ne muleeta abasawo ne babakolera ebintu ntunga emmese bwe zibirya
ne mutambula ne muleeta abasawo ne babakolera ennyumba za lubaale nga mwongera kwawukana, naye nga mwaleeta omusawo n'asimba empagi bulungi nnyo ne mukuba eŋŋoma ab'ekika baaliwo ne kasubi mwagiteekawo lubaale yakka ku mutwe n'agisaba, ate mwongera kwawukana, emirembe gyongera baggwaako, mwongera kwavuwala, abalina obufumbo baanoba, abalina emirimu gyafa, okitegedde. Naye ng'ekituufu jjajjammwe yajja ku mutwe mwali ku musawo, Ddungu najja, Lubowa najja, ne bagamba mutuwe ennyumba yaffe, tuli bweru, tuli mu mpewo, tuli mu nkuba, ne mugenda ne mugizimba, temwajeema, omusawo najja n'agiwanga sitiiru, emirembe gye mwanoonya ate ne gyongera kuggwaawo, okitegedde. Oyo gwe bayita lubaale nabyewanga, tayagala mukono gwa musawo, alyewanga yekka. Waliwo olubaale atudde mu Bulangira nga wa mbiri, nga laazima embiri ez'enjawulo bw'olitambuza ensonga ezo aliteeka edduso ku mpagi eyo, alijja talina mikolo gy'agenda gikolerako oba gisalirako kisolo oba kola ki, just nga aliwanda buwanzi ku mpagi eyo, nga si bya katemba, si bya sayansi, si bya kwetooloola, okitegedde. Lubaale, abantu bangi balina lubaale oyo abalaga ensozi, oyo lubaale nabyewanga, si wakujja kukolera mikolo nti kuwangaasi n'ebiki. Abantu babiwanze wanze, abantu babakoledde ebyabulamu, babakoledde ebya lubaale, embuga zibatunuulidde, bantu abamu n'amasabo gatuuka ne gakwata omuliro okitegedde. Kale nno ebintu ebyenjawulo mulina okugenda nga mubyegendereza. Tukoze lubaale okuva ddi naddaganya okutereera, gwolooza buli musawo gy'olaga mubbi, gwolooza buli musawo gy'alaga takola. Abasawo bakola, abasawo abamu si babbi, abasawo abamu batudde ku mazima, abasawo abamu lubaale waabwe waali, abasawo abamu afuba nnyo okulaba ng'otereera. Mulimu abasawo abamu gy'olaga ng'oluusi tolina ssente, oluusi n'akwongererako ne ssente n'akuyamba nako, neera sitiru lubaale n'agaana okutereera. Nga bambi mulimu abasawo abalafubana nga muzadde eri abalwadde, nga mutufu yakugerezaako naye nga byagaana. Naawe tula butuzi ku buliri bw'olowooze ogambe naye lubaale kyono. Waliwo olubaale yeetaaga ggwe omuntu, oloota ensozi, oloota abakazi abazaala, oloota muvuga obugaali, oloota ozeeyo ku ssomero banno be wasomanga nabo, oloota abasajja bakwegattako, abavubuka bakukwana, oloota abakazi bakwebambidde bakulaga obuwale okitegedde. Ebintu ebyenjawulo, oloota bannaalongo, bassaalongo, abaana abalongo, biki okitegedde. Kati lubaale oyo nnyabo oba ssebo, omusawo ne bw'aba muzadde atya, omusawo ne bw'ali kukwatirako, omusawo ne bw'aliyolesa amazima, omutendera gw'omusawo gufugibwa guno, omutendera ogwo gukubanja. Omutendera gw'obutonzi gwe gufuga omutendera gw'omusawo kw'abaasawulira. Omutendera omusawo kw'asawulira, mutendera guba gwa ku buzaale. Omusawo yenna akuba empiki, akuba omweso ng'akebera. Omusawo avumula, omusawo yenna ababula obuwombo ng'asamirira amayembe, nga omukwasi w'amalogo, omusimbuzi w'amalogo, omusawo omuvumuzi, omusawo w'ekinnansi, omutendera kw'abaatudde. Waliwo omutendera ogumufuga, omutendera gw'olubereberye. Kati omulwadde ng'olootaga n'ebirooto bw'ebityo, omutendera gw'omusawo oli teguyina kye gusobola kutaganjula mu mutendera ogwo gw'olooteramu. Era omutendera gw'olooteramu tegukeberwa, tegukolwako mikolo, okitegedde. Okufumba ebijjulo tebirina kye bitaasa ku mutendera ogwo, okitegedde. Okwewuba ku musawo tekirina kye kikutaasa ku mutendera ogwo mw'olootera, okitegedde. Gano mazima, okitegedde. Era omulwadde abasinga obungi abalikeeza empewo, mwabalina dotisi zino zendabye ku lubuto n'abawanga, dotisi ezo mu ngalo, biki, otuuka ku musawo ng'ate gw'oloota ebyawali. Era abasawo abasinga babakolera amagezi nga omusawo n'akukolako omukwano nga tayagala oveewo, kubanga olina ebintu by'omulootera ebibadde byamusumbuwa edda, okitegedde.
ebiseera ebisinga abazzukulu bava eno nga ba amacha talina kyamanyi naye olw'amaanyi gaaliko n'atuuka ewa omusawo amazewo wiiki mwezi atambula naye ate ono omulwadde n'atandika ate okuba nga alina ebyama bya bbira ku musawo naloose ekyoto kiri baŋŋambye kirimu eddagala omusawo agenda okeberawo nga weeriri ne bongera ne batambula naloose nga baŋŋamba nti akantu kali tekasaanidde kubeera awo kati omusawo oli agenda okuzuula omuntu ono ng'aliko amaanyi kati abasawo abasinga obungi balowooza nti Lubaale atali wa kika kye asobola omufuula ow'ekika kye abasawo abasinga obungi era nabo beenyigidde nnyo mu kintu ekyo ekyokusumbuwa abantu okuddira abantu oli n'amuzibira ekkubo n'atayagala mwongerayo n'ayagala abeere awo naye okitegedde bakole bonna ono n'amuziba amaaso kati ono Lubaale bw'aba w'amaanyi ogenda okulaba ng'amuloosa nti omusawo alina bye yatukolera genda okulaba ng'avaawo okitegedde kumbe ono omulwadde alina omwaliro gw'ajjiddeko gusinga omusawo ono levo kwajjanjabira omusawo kyaba kusinga kiba kimu nti yakola obutende Lubaale we yajja omusawo alina experience kati gwoze oli amacha Lubaale wo yalaga obukugu Lubaale wo olutuuka wali nga yeefugawo okitegedde kuba Lubaale wo yafuga omusawo oli omwaliriro kwasawulira genda okulanga Lubaale wo yeefugawo gw'oloota ekiri wali gw'oloota senkulu oyo watuula gw'olootera senkulu oyo nti omwana we bamunaaza eddagala bwe riti ogenda okulaba omulwadde ng'aloota bwewabeerawo balwadde banne abalala agamba jjajja naloose abalwadde bano omukazi yaŋŋambye nti banogera eddagala bwe riti ne bwe riti kati omusawo anaagenda okulaba omuzzukulu ono eyajja okukolwako alimu ebikulu n'erimu ku ddagala ery'enjawulo omulwadde ono aliroota omusawo ono lyalina okukozesa mu mbuga kati ng'atandika okusalira amagezi bw'aba mulwadde nga mukazi ng'alabikako omulwadde ng'atandika okukola olukwesikwesi olukuwasa olukuwasa olukukwana era abalwadde bangi abakazi bafunye nnyo embuto ku basawo ng'omusawo yalina ekigendererwa okitegedde kale nno nnyabo gwe eyaweereza omwesogo ogw'ebibatu ogwaki Lubaale wo yooyo waawo kansubire nti otegedde bulungi weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.